pulogulaamu eno yabadde ya kutaano. Oluvannyuma lwa gavumenti okukizuula nti enkola ey'okusasula abakadde yakubayamba okusitula embeera zaabwe, gavumenti ya kuno ng'eri wamu n'eya Ireland yakusaasaanya enkola eno mu disitulikiti zonna okwetooloola eggwanga. Abakadde 10 okuva mu buli ggombolola be bagenda okuganyulwa mu nkola eno. So we need government to see that they shouldn't look only at the older person. Behind the older person they are what? Children. Mu kiseera kino gavumenti yeetaaga obuwumbi 35 buli mwaka okutuukiriza ekirooto kyayo eky'okusasula abakadde akasiimo, nga bano bakola ebitundu 8 ku buli 10 ku muwendo gw'abantu bonna bali mu ggwanga. Disitulikiti 14 zokka ze zibadde zifuna ssente ezo, nga kino kisitudde embeera n'obulamu bw'abakadde. So enkola eyo tugambe twagala okulaga gavumenti omumalirivu bweyina. Abamu ku bantu abaganyulwa mu nkola eno amaaso gaafa nga n'okuwulira tebakyawulira. Bukirwa omu ku baganyuddwa essuubi lyali lyamuggwamu oluvannyuma lw'okufiirwa muwala we eyali amuyamba. Sukaali kange nkafuna, kasabuuni kange nkafuna, buli kimu kyonna kye mumpa nkifuna. Mu kiseera kino abakadde 11 be baganyulwa awamu mu kasiimo kano, nga buli omu afuna 2,500 buli mwezi. Ensimbi 66 ze zimaze okusindikibwa ku disitulikiti 15 okuyamba ku bakadde. Muno mulimu Kyegeegwa, Kyenjojo, Kiboga, Chankwans, Apak, Zombo n'Eyombe. Waliwo ne bamulekwa abagamba nti nabo beetaaga ensimbi ezo kuba nabo tebalina babalabirira era singa bazifunako kyakutumbula obulamu bwabwe. Bo abatuuze b'e Bulaga bakuŋŋaanidde maka g'omugenzi Peter Mugerwa, ng'ono yali musawo w'amannyi eyayamba ennyo abatuuze nga bawa obujjanjabi obw'obwereere. Wategekeddwawo omukolo ogw'okuyamba abakadde nga gutandise n'emisinde okwetooloola ebyalo eginyumidde ennyo abalabi. Obujjanjabi buno obubaweereddwa buyisiddwa mu kibiina kya Kaita Family Alliance, nga mubaddemu okubakebera amannyo akawuka ka mukenenya, pressure, kookolo wamu n'okusomesa abakyala ku nkola za kizaala ggumba, nga bino bikoleddwa abasawo okuva ku ddwaliro lya disitulikiti ewakiso. Abasawo bakubiriza abantu mu kitundu kino okwekebezanga endwadde bamanye obulamu bwabwe bwe buyimiridde, ssaako okugendanga mu malwaliro okufuna obujjanjabi. Tumwenyumiririzaamu embeera zennungi mu kitundu. Abantu bonna bamwagala nnyo kyobala nti abantu bangi nnyo wano. Empaka z'emisinde zitegekeddwa zeetabiddwamu abantu bangi omuli abakadde, abavubuka n'abaana, era ng'abawanguzi baweereddwa ebirabo mubadde hoofers, flasks n'ebirala. Abakadde baweereddwa emiggo kwe batambulira, emifaliso wamu ne bulangiti, nga bino bibakwasiddwa Sharon Lasse okuva mu USA era nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno. Abdu Muwonge ne Anet Namato bibakusaki.